tuyita mobilization, okumobilizing eggwanga lyonna, okumobilizing omumpi n'omuwanvu, okumobilizing omweru n'omuddugavu, okumobilizing omwami n'omukyala, okumobilizing omuto n'omukulu, okumobilizing omusiraamu n'omukatuliki, omuprotestant n'omulokole. Ffenna tugenda kumobilizinga, kitegeeza nti nno bannayuganda bwe tuba tuli miliyoni 44 ez'abannayuganda, waakiri miliyoni nga 15 oba 20 nga zikkiriza nti Kyagulanyi ye mukulembeze waffe addako ekyo bayita mobilization and coordination. Bwe tuba tugenda okukola presidential candidate, musooka ne mufuna omuntu ne mumugezesa mu bitundu ebyenjawulo eby'eggwanga. Mu western akola tebamukkiriza, mu northern akola tebamukkiriza, mu eastern akola tebamukkiriza, oba mu western. Ekirungi ku mukulembeze ono nti olw'okuba abadde mu entertainment industry, abadde yatunda dda face ye, erinnya lye, n'abantu bamutegeera across the country. Kati kye tulina essaawa eno nti alina obuwagizi bungi. Kyekiri kye nsookeddeko nti obuwagizi obwo osobola okuba n'obuwagizi, but converting popularity into leadership. Into leadership, of course leadership is votes, if you're voted into leadership. Kati kyetuliko is how do we convert that popularity into leadership. In 1 year afuuse omubaka wa parliament, after okufuuka mubaka wa parliament n'afuuka presidential candidate, so all in 1 year. Ekitabeerangawo, it is very very unusual. Sikirabanga nako. Dambarige manya gange oli ku muno saa zino mulungi yenna ndaba nkwanirizaako. Emyaka gyonna gino okuva Robert Kyagulanyi lwe yajja mu bukulembeze bw'eggwanga, tubadde twogera ekigambo ki mu mission 2021. Abantu ekigambo ekyo babadde bakyogera nnyo, ng'era buli omu ali ku mission 2021. Naye kati okusinziira ku budde, ndowooza 2021 ebulako emyezi giringa 5 kuba kati ogwa June sikyagubala, tuguli wakati. 2021 gwe mwaka gugenda obeera mwaka lulu, era nga essaawa zino eno kabindabinda, era obudde bwonna tuyinza okulaba enkyukakyuka mu bukulembeze. Naye ebintu bino byonna wabeerawo ababeera babiteekateeka, era nga olunaku lwa leero tuzze twogereko n'omukulu omu ku bateekateeka ebyokulonda oba abakulira akakiiko akateekateeka okunoonyeza omukulu Kyagulanyi Ssentamu akalulu, tubulire bo nga people power beetegese batya okulaba nga batwala obuyinza 2021. Sebo nsanyusa okulaba. Nange okusanga sebo. Yes. Omulabi wange yandiyagadde okumanya kumanyago. Amanya nze Sulaiman Kidandala. Mukulu Sulaiman Kidandala, nga tetunagenda wala, soko tubulire obuvunaanyizibwa mu people power. Obuvunaanyizibwa bwange nze nkolera mobilization and coordination ey'ekisinde kya people power. Muno mwe muli okuteekateeka obukulembeze okuva ddala waggulu mpaka wansi ku mutendero gw'ekyalo. Ekisinde nga bw'okiraba kati kirina amaanyi mangi, kirina abakigoberera, kirina abawagizi, kirina buli kimu. Naye obwo bubeera buwagizi, naye obuwagizi obuzimba mu structure okuba nga busobola okubeera nga butambulira mu direction y'emufuna tugenda kulaba nga tutwala obuyinza, ekibata kye tuyita structure, okubeera n'abakulembeze ku region, okubeera n'abakulembeze ku sub region, okubeera n'abakulembeze ku madistrict, okubeera n'abakulembeze ku constituency, ku magombolola, ku miruka mpaka ku byalo. Eyo structure gye tuli mu kuzimba era gye tunatera okumaliriza egenda okubeera nga etambuza ekisinde kya people power. Ekyo ng'okitadde ku bbali n'okwongera okunoonyeza ekisinde kino obuwagizi. Banze kati mbadde mu bintu bino okumala ebbanga ddene, nina okunoonyeza ekisinde kino okuva Jumani mpaka Koboko mpaka Busia mpaka Kisoro, buli wamu, kubanga tugenda kukozesa amaanyi g'abantu okulaba nga tufuna obuyinza okubujja ku President Museveni. So kye tuyita mobilization, okumobilizing eggwanga lyonna, okumobilizing omumpi n'omuwanvu, okumobilizing omweru n'omuddugavu, okumobilizing omwami n'omukyala, okumobilizing omuto n'omukulu, okumobilizing omusiraamu n'omukatuliki, omuprotestant n'omulokole. Ffenna tugenda kumobilizinga, kitegeeza nti nno bannayuganda bwe tuba tuli miliyoni 44 ez'abannayuganda, waakiri miliyoni nga 15 oba 20 nga zikkiriza nti Kyagulanyi ye mukulembeze waffe addako ekyo bayita mobilization and coordination. So tuwemu highlight so far omulimu guno ogutambuza oti era ogulaba nga gugenda maaso oba olinawo okumi? Omulimu guno ebiseera ebisinga gwandizibuwadde nnyo bwe tuba tugenda kuzimbawo president olaba presidential candidate, kitutwalira ebbanga ddene omuzimba president.
kankuwe ku mabegako musooka ne mumuwaayo obubaka bwa palamenti ne mumufuula meya wa gundi w'ekitundu ne mumufuula chairman wa district ne mumufuula meya w'ekibuga nga wonna muli mumuzimba mumufuule ki president abantu batandika omulaba ng'omukulembeze naye ekyomukisa omulungi ku ono ebitundu nga 7 yabikola dda ebimufuula omukulembeze so tewali nnyo omulimu bwe tuba tugenda okukola presidential candidate musooka ne mufuna omuntu ne mumugezesa mu bitundu ebyenjawulo eby'eggwanga mu western akola tebamukkiriza mu northern akola tebamukkiriza mu eastern akola tebamukkiriza oba mu western ekirungi ku mukulembeze ono nti olw'okuba abadde mu entertainment industry abadde yatunda dda face ye erinnya lye n'abantu bamutegeera across the country kati kyetulina essaawa eno nti alina obuwagizi bungi kyekiri kyensookeddeko nti obuwagizi obwo osobola okuba n'obuwagizi but converting popularity into leadership of course leadership is votes if you're voted into leadership kati kyetuliko is how do we convert that popularity into leadership kyetuli mu kukola naye nga yolode omukulembeze waali kati kiri kyembadde mugamba nti ebbanga lyetwandimaze eddene like 10 years nga muzimba mukulembeze mumupromotinga mumutunda this one you know that cycle has been cut short nti no in 1 year afuuse omubaka wa parliament after okufuuka mubaka wa parliament n'afuuka presidential candidate so all in 1 year ekitabeerangawo it is very very unusual sikirabanga nako somebody comes n'afuuka kati bw'otunulira cycle y'abakulembeze bonna abaddewo look at John Patrick Amama Mbabazi yali abaddeko mu all ministries paka kubeera prime minister nga wonna akyasonda mind to become a presidential candidate Dr. Kizza Besigye yali abadde mu lwanye nga abaddeko national political commissar minister of internal affairs biki byonna naye nga byonna afuna maanyi afuuke presidential ki on talina kye yali afuuse naye ensi nemukola ki nemukkiriza so ekyo the cycle of making a president has been cut short by okuba nti nolwedde omukulembeze ali popular kyetulina kati omulimu omunene is how do you convert that support and popularity into leadership. Nkulu Sulaiman Kidandala engeri gye kiri nti gwe akulira akakiiko kano akateekateeka ebyobululu mu people power akakiiko akamobilizing abalonze akakunga tulina ekintu kyetunotisinze mu people power nti tulabye naddala on sea level ya president wabula ku bwa member of parliament tulabye abantu bangi nnyo nga bajja balina bonna bali kadi ya people power ate nga bali mu kitundu kyekimu ensonga eno kati nga ggwe akulira mobilization mugenda ba mukikola mutya kubanga muyinza ate okwekuba omupiira people power yennyini neyawulamu obululu bwayo ekintu kino mugenda kikola mutya okulaba nga mukitereeza. Abantu abangi okujja okusaba tiketi ya people power is not a minus, actually it is a plus. Lwaki it is a plus nti bakulaga nti all our attention ba players abasinga attention yaabwe bayitadde ku kisinde kya people power. That is a very strong signal nti nno across the country abantu bonna obwongo babutadde ku kisinde kyandibadde kyabulabe nnyo nga mutudde awo nga tewali ajja basaba kaadi yammwe. Okitegeera singa mubadde muli awo nga mwe bakulembeze ba people power ne mugulawo buli lunaku nga toli ajja kusaba kaadi yammwe kwesimbawo ekyo kiba kitegeeza nti nono ekisinde kyammwe kinafu but the fact that so many people from local government LC3 LC5 bakabaka ba parliament bachairman ba district ba mayor everyone is clamoring buli omu struggling okubeera nga afuna tiketi ya people power ekikulaga nti no that gundi ekisinde kiri strong however n'okuleka bickering eyo abantu okuba nga bakubagana nakyo si kirungi so that is why besides the mobilization and coordination committee there's also an elections management committee egenda okuddamu okutereeza ebyabakandidate era gundi eyo commission eyo erina kutandika emirimu gyayo actually by early next week era nga bagenda kukola ekintu kimu ku assessinga where do we have multiple candidates more than one kuba tunuulira bagambe nti Sulaiman lwaki gwe tosigala kuba MP gundi gwe sigenda kuba LC5 gwegenda kuba mayor wa division gwegenda kuba municipality gwegenda kuba road councillor so we are going to bagenda gezaako kutaggulula bakandidate abo okulaba nga tufuna bakandidate omwomu but even that aside ekyo kiri mu area ewali gundi ey'amaanyi but the areas ezitaliimu ate gundi y'amaanyi nga bakandidate bali omwomu
you will go to Teso, you will go to Bunyoro, other parts of the country, Bugisu, Busoga, nga candidate ali kirabikidde nnyo wano olw'ensonga nti era still the politics of the country center yayo yeyo wano. Politics bw'eggwanga tali driven in up country oba wa politics bw'eggwanga ali driven wano mu center. Ekintu kino tekigenda kuleetawo enjawukana, tulaba abantu abamu nga bava mu people power. Kuba omuntu ayinza obba abadde amaze okubisa ebipande bye nti MP ate n'omuga agenda kuba Lord Councillor. Tetulabewo abadduka mu people power. Abagenda okudduka oba n'abagenda okukyankalana oba okwawukana kitegeeza nti tebalina interest ya people power mu kutandika, yalina kigendererwa kikyenga muki nga muntu. Singa olina kigendererwa kya kukyusa buyinza nga weegasse ku kisinde, ne bakugamba nti nno ku lw'obulungi bw'ekisinde ekkiriza ekifo ekyo tukirekere oli gw'okwate kino oba gw'odde wali. Bw'obanga originally walina omutima ng'oyagala tuzimba ekisinde kino kibeere ky'amaanyi nga gweyagala kukikyankalanya lw'akafo, tetuli ku interest ya muntu ayagala akafo, tuli ku interest ya millions 44 ez'Abannayuganda ezagagala okufuna change. So agamba nti nze okufa n'okuwana njagala kifo kino bwe mba sikifunye njawukana n'ekisinde, actually you are better off ng'oyawukanye n'ekisinde. Bakitegeeza nti gwe ebigendererwa by'ekisinde si byokola ki, si byoliko, gwe oli ku kigendererwa wakyo gwe ng'omuntu. Naye tugenda ku encouraging nnyo abazze because buli omu ayinza okujja n'ekigendererwa kye. Naye we are going to put the struggle first. Struggle y'eggwanga. Kubanga bwe tununulayo wali Kawempe North n'enfuuka omubaka wa Parliament, tugenda basi tukyusizza bulamu bw'oli ali Kapchorwa oba ali mu Bugisu. So that is not the priority. The priority is twagala leadership ey'eggwanga tugyeyambise okukyusa obulamu bw'Abannayuganda bonna across the country. Mukulu Sulaiman Kidandala, waliwo ekintu era nga tukyali mu side y'emu oba mu kintu kyekimu ekyo, tulabye people power nga opposition, kuba people power is an opposition movement, nga musimbye ba candidates mu bifate bye tulabamu ababaka abalala aba opposition. Ekintu kino ndabanga mwate abawa NRM omwaganya okuyuzayuzamu obululu opposition, NRM esigale ng'ewambye ebifo bino. Oli mutuufu nnyo ku ekyo. Actually bw'ogenda mu parliament, bwe tutunula statistics, bw'otunula omubaka wa parliament owa NRM, n'ogatta n'obululu abamuvuganya, n'ogatta DP, UPC, Germany bonna independent, bano obululu bwa bano ate bukubisaamu obwona emirundi ng'esatu. Meaning nti bwe tuba nga tulina okwongerako ababaka, tulina okukola kyonna ekisoboka okuminimizinga multiple candidates ku opposition side so that we can win the NRM candidate. So ekyo nkikiririzaamu era nkitegeera bulungi. The more the bigger the number of candidates on the opposition side, the lesser chances of winning the NRM candidate. So ekyo twetaaga okukikolako. That is why Bannayuganda balonda nnyo omuntu ow'ekisinde oba ekitambula mu kaseera ako. So wano we tuli, nze ndi wa DP, yebadde background yange. None mba siri mukulembeze but background yange ya DP. Naye kati ndi mu kisinde era nkola mirimu gya kisinde. Kati waliwo ogenda okutuuka mu area nga waliwo omubaka wa parliament nga tugeze wa FDC oba wa UPC oba wa DP ng'olwadde wa opposition. Naye ekisinde kigenda okukola kigenda kusinziira mu agreement mu nzikiriziganya y'ekisinde kino n'ebibiina ne forces of change eziri ku opposition okukkaanya nti okay wano tulekewo Sulaiman Kidandala oba tuwalirize Sulaiman Kidandala atambulire mu kisinde yadde ng'abadde ne background gy'akoze gy'abadde nayo naye fena tutambulire mu kisinde kyekimu oba okirala kyentegeeza. So wakyaliwo discussions nyingi ezigenda mu maaso between of course people power, within people power and between people power and other forces of change, okugezaako aligning our forces to move in one line. And I think very soon we shall get an answer. Naye nga ekigenda okusinga okubeera ekikulu is to see that we minimize okutula mu bululu opposition. Yes. Mukulu Sulaiman Kidandala, obadde ku opposition emyaka mingi. Nsobi ki ezo opposition zebadde jjange ekola
okutuusa leero okulaba nga NRM government emazeeko emyaka 35 nga tetubadde nga tubeera ne opposition candidates. Nsobi ki ezo gwe zoolaba opposition zebadde ng'ekola nga ku mulundi guno bwe muba muzitereezezza tuyinza oyisaawo Kyagulanyi? Ensobi, waliwo ensobi nga bwe nakugambye nti amakubo gali abiri agafuna obuyinza. Ekkubo erisooka is the military struggle. Military struggle mugenda ne mukwata emmundu ne mugenda ne mukuba ne muggyako gavumenti eriko neevaako. Bweba tisi military struggle mukozesa political struggle. Political struggle is basically dependent on civil pressure and civil uprising ne muggyako gavumenti nga mukozesa maanyi g'abantu. But opposition kyeyinza okuba nti eremeddwamu over these 35 years NRM ebeeredde mu buyinza nti opposition eremeddwa okugalvanizinga bannayuganda into civil pressure okugyawo gavumenti. But nekyo ng'okitadde ku bbali bw'oba oyogera ku bululu abadde bakulembera obululu bonna for the last 5 attempts tulemeddwa okukozesa akalulu okujjuza bannayuganda ne bakkiriza nti once you go into an election and the incumbent oba President Museveni nabba akalulu kaabwe tusobola okukozesa akalulu awo kennyini to take power from him. Kakati ku mulundi guno ekyenjawulo nti nno ffe tugamba bannayuganda nga people power nga tukulembeddwa Kyagulanyi Ssentamu we are going into an election tulina majority of the voters. If Mr. Museveni plays around with this vote we are going to use the power of the people article 1 to get power from him. Okay. So you are using these coming elections nga trigger. Again abeera trigger singa bakabba nga mukola kiri kyogaya kya civil uprising. It can be a trigger. It can be a trigger, but electoral democracy yasinga okugyayo the will of the people. Kubanga abantu bagenda ne balonda overwhelmingly ne balonda one candidate ne bagamba nti Sulaiman Kidandala gwe tulonze. Kakati omuntu aba ne reason to participate in an uprising kubanga naye akalulu ke kakoze eki kabbiddwa. Ya participatinze mu kalulu mu election n'alonda and yalonze X oba yalonze Y actually yalonze Kyagulanyi Ssentamu ate agenda okuwulira nga baga nti Mwami Museveni yabbya akalulu ke. So omuntu oyo aba ne cause. Nga bwe walabye bwe kyabadde mu US when a policeman bwe yasse George Floyd. Kakati abaddugavu bonna babadde ne cause to come to the street and good enough n'abazungu n'abeeru n'abeegattako because it was a cause that cuts across because human life whether you are white or black human life is life. Yes, waliwo ebigambibwa nti opposition yene ebaddewo emyaka gino gyonna neno gye tulaba eya Kyagulanyi eriwo essaawa zino nti opposition zino ebbiri zaawukana nga gwe amaze ebbanga eddene mu opposition olabawo enjawulo mu opposition eno gye tulina n'ebaddewo oba tulina kyolabawo? Enjawulo eri emu yokka, only one difference. Nti for the last 25 years tubadde nga tustrugglinga nnyo to bring the young generation into politics, getting interested into leadership n'okukyusa obukulembeze. All along babadde nga bakutugamba nti ebyo byammwe byabakadde byammwe abali mu bibiina by'obufuzi fese bitukwatako. The difference mu political terrain y'eggwanga this time is that bannayuganda ab'emyaka emito 35 years and below and who are the majority bakkiriza okwenyigira mu bukulembeze and to change leadership on the premise that their future is being destroyed by the current leaders. Kino ekibuuzo ndowooza kikwatagana nnyo ku ggwe ng'omuntu kyengenda okuddamu nkubuuza. Waliko omumyuka wa Lord Mayor Erias Lukwago ne wabaawo obutakkaanya obwaliwo n'oyawukana naye wakati w'ekisanja. Nsonga ki osobola otubuuliramu katono ki ekyakugyayo? No, nze ekyatwawula ne Lord Mayor it is basically a difference in administrative style. Okay. Different ideologies. Okay. Yeah, I believing in this aggressive Kulwana. My approach is negotiation and agreeing. So, the difference.
if wetugamba nti no Jennifer Musisi and her team are on the other side, Yes. we can't fight forever. Ye ng'agamba nti no, we should fight with these people. Nze ng'agamba nti no. You see, obukulembeze tobufunira mu direction yemu. Yes, osoga nti nze nja bufunira mu kulwana, omulala n'abufuna through other means, but at the end of it all, it is acquiring power. So the difference was in approach. Difference was in approach. The other approach of just being aggressive, kulwana, kusikamugwa, fine. We are different in character, we are different in upbringing, we are different in behavior, everything totally different. Yes. Yes. So, tewaliwo nnyo nsonga z'amaanyi. Actually, the problem was difference in approach in terms of style of leadership. Nga tukyali ku nsonga eyo kyenkana egyefaananyiriza. Ku mulundi guno eno era twalabye omukulu Elias Lukwago nga yawukana n'omumyuka we Sarah Kanyike. Obuzibu twagala tugwakolako naye twagala obuzibu buva tasavingako kitundu kya Kisanja n'agenda n'afuna omulala. Obuzibu buli ku Lukwago oba kyekyo kiri mu mateeka nno deputy asavingako kitundu kya Kisanja then n'afuna omulala. Answer is very simple. Tayawukana gye mba kuwa. Buli woweereza n'omuntu, buli muntu aba ne approach ye. Yes. Approach ya Lord Mayor eri completely probably different from approach y'abalala. Approach ye eyinza okuba ng'osobola gigoberera, oyinza oba tosobola gikola ki gigoberera. Actually, the question would have been lwaki Lord Mayor abamyuka bamukola ki bamwawukanako. Yandibadde question to answer. Nekino nsobola kikuwa nti mu kisanja ekyasooka omumyuka yamwawukanako, mu kisanja ekyokubiri era omumyuka n'amwawukanako, era ne mu kisanja ekyokusatu I can predict nti era omumyuka ajja mukola ki ajja mwawukanako. Why? Nkugambye the difference is in approach. Okay. Yeah. Nga tuwumbawumba batugamba bino bigambo byali bya mukulu mu Kasambidde nti gwali atandikawo entalo mu kibiina kya DP era nga essaawa zino tetukyakulabayo nnyo, tulaba tebakyaliyo nnyo ntalo. Tusuubire nti kino kituufu oba kati essaawa eno tukulaba mu people power, so abantu abamu bayinza otya ne bagamba nti kaze mu people power era entalo zigenda kudda mu people power. Ebiseera ebisinga omuntu omulungi gwe balwanyisa kizibu nnyo ate okulwanyisa omuntu atalina makulu. Mbadde mu bifo ebisinga okuweereza ekibiina kya DP, okubeera administrator, okubeera mu test. Siringa bino abano ebifo by'abambidde ebyokulya sausage. Vice President ubeerawo bubeezi era nga bula atugeze kati. Vice President abalya sausage. Katigeza Vice President wa Uganda ne President. Sekandi era nga bw'omulaba. Kakati waliwo ebifo byo nga bibeerawo byakulya masappe, kulya sausage. Nababeewo n'ebifo biri ebyokugenda mu myala, ogenda okuweereza okwo wansi. Kati ebifo ebyo buli bw'obigendamu ofuna of course obukubagano n'abantu bangi. Kati mulimu abakulembeze nga batyo okujja ku center babeera eri bali boogerera eyo manju. Naye bw'aba ayagala okumanya nti ebyobufuzi entalo tezisobola kubulamu, janku center y'ebintu we bikwataganira, amayengo we gasinkanira, forces ne zirwana. Okuzisootinga, we are dealing with very delicate issues mu ggwanga lino. Kitegeera? So naye nga bwe nkugambye nti nno nayawukana sinzisayawukana ambidde simuinaako buzibu. Actually embidde is not an issue. It's not a very big issue to me. Naye controversies mu politics tezisobola kubulamu, because controversy is what makes politics. So I don't regret anything as long as I can justify why there's a controversy. Controversy ya Mao Njogedde, why he thought he could probably I was becoming a roadblock. No, because Mao thought that he wanted a smooth ride. The entire country was taking a decision. We are going to vote for Kyagulanyi is the candidate. And I know via no gamba until I'm also a candidate. You try to get splitting the opposition vote. Ngatok is that even the slightest chance. Why should you come simply to split the opposition vote? So, because of our beliefs. By the way, I am relatively calm person.
and most of the time I'm silent okujjako ng'oli ayagadde kunsumbuwa. So I am not a controversial person nti mbeera noonya kulwana n'abantu, no, naye ebiseera ebisinga bw'ostickinga ku the straight path n'obeera ku mazima, you'll be attacked by many. Kati obuzibu bwa politics bwe tulinawo essaawa zino nti ate bambi abeera ku mazima ate yafuuka omukyamu, ate bano abajja ne bakuba kelere mbidde style abo, bw'ogenda omuzuula nnyo n'omudiginga deep into what is doing, ate ogenda omuzuula nga yali ku kikyamu. Mukulu Sulaiman Kidandala nga tumaliriza, waliwo ebigambibwa njagala kijja mugwe kwanze nti oli abuuliza nti ogenda kwesimbawo Kawempe North, kintu kituufu oba? Kawempe North ngenda kwesimbawo ate sigenda bugenzi naye nesimbawo dda. Ogenda kukomawo? Nkomawo okuddamu okwesimbawo, nesimbawo mu kalulu akawedde. Unfortunately olw'okuba nti no Kampala tevotingira nnyo ku issues, ye votingira ku waves. Twali disadvantaged mu kalulu akawedde, the wave tetwali ku side ya wave. But even when sali by then the wave yali ku kisumuluzo, the key, which is very unlikely this election. Naira still ya desali ku wave. I managed, my friend, to get 10,000 votes plus. Omutwalo gw'obululu is not little, it's not something small. Ngate ya wangula yana yali just close to 20,000. So meaning nti I still had some sizable support in my constituency, and I am going to run again. And this time, it's very obvious, all the indicators are very clear that I am the most suitable and the candidate aina attention ya Kawempe. Emirimu gyo gikwasaganya oti oli ku kisinde kya Power, oli mu constituency eyo olina okunoonyeza Kyagulanyi obululu, ebintu bino byonna obikwasaganya oti? Lumu mukadde waffe Muzeyi Ssebaana bamubuuza ekibuuzo ekyo. Yali nga ye mmeeya wa Kampala, ate naye yesimbawo okubeera omuwanika wa DP. Ne bamugamba naye kakati oli mmeeya, oli biki? N'abagamba nti era abalina obusobozi era bakola ebintu ebingi. Mukulu Kidanda, ngenda kusaba bigambo nga 2-3 osiibule ku babadde batulaba. Nsobola okusaba okusiibula abadde batulaba, okubeebaza okubeera nga mutuwadde obudde bwammwe ne mutuwuliriza okumala kano akabanga konna. Abantu abasinga mbakubiriza gon tuli ku mulembe gwa kumanya, tuli ku information age. Faayo nnyo okumanya, gy'okomya okumanya ekingi gy'okomya okubeerawo omugaso mu society n'eri obulamu bwo ate n'eggwanga. Sema kubajjukiza tuli mu kisinde kya People Power, kyetulina obukakafu nti kigenda kukyusa obukulembeze bw'eggwanga lino, kikyuse obulamu bw'Abannayuganda, naawe andaba obulamu bwo bukyuke nga tulina obukulembeze obutuufu, obulumirirwa, obufaayo era obulaba nga butuuka ku Bannayuganda. Tugenda mu kalulu, tubakubiriza tunulire nnyo Robert Kyagulanyi Ssentamu, tumuwe amaanyi abe ng'asobola okututuusa mu nsi esuubize, tube nga tweyagalira mu nsi eno ku lwaffe, abaana baffe n'abonna abaliddawo. Nsonyiwamu katini nnyo wabula mbeera ndyaza amanyiza omulabi wange wesikubuuza kibuuzo ku scientific elections kuba kati ze buli omu kyayogerako. Scientific elections muzeetegekedde mutya kuba tetulaba indicator muno kinaavaawo, tebannatuwa indicator yonna yonna kuva mu isi nti tuyinza okgenda mu kalulu akaddala, so mwetegese mutya? President Museveni era nga dictator yenna bwe yandibadde aba atya nnyo abantu. Ekisooka akalulu kano lwaki President Museveni ayagala katwala mu scientific election, kubanga atya nti ku nomination yokka nga Kyagulanyi Ssentamu agenda kwewandiisa obukadde nga 2 obw'abantu bugenda kuvaayo. Ekyo kyokka akabonero ako obukadde n'obukadde bw'abantu nga bugenda kuwandiisa Kyagulanyi, ekyo President Museveni akitya. Naye scientific election teyina justification lwa nsonga. Ekisooka wetuberedde wano mu lockdown mu nsi yonna, ensi kumpi nnya ku lukalu lwa Africa okuli Malawi, okuli Burundi zikoze okulonda mu normal election, abantu n'okuba enkuŋŋaana nga tewali mutawaana era tewali report yavuddeyo nti olw'okuba abantu bakoze normal election nga tuli mu mbeera ya coronavirus, obulwadde bweyongedde nnyo. Ekyo kimu. Ekyokubiri, ensi zakasinga oggweyebwa obulwadde buno nga America, Italy ne Brazil. Mu America wokka kati eri mu kalulu akayosikesina kamwaka gujja, kamwaka guno November, naye bali mu normal campaign. Yaga oteeko TV yo CNN oba Al Jazeera olabe, ogenda kulaba Trump
oba Joe Biden ng'akuba olukuŋŋaana ng'abantu bayimiridde omu ku omu tewannaba kubaayo kigamba nti nno bannaayo olw'okuba tubadde mu lockdown katukole scientific election. Ekyokusatu Mwami Museveni agenda tukakasa atya nti bannayuganda bonna balina access ku means eza scientific election. One, genda mu rural electrification. Almost still 30% of the people mu rural areas tebalina masanyalaze. Scientific election tambulira ku masanyalaze because n'okucharginga essimu n'okucharginga radio n'okukola mini okuteekako osimanya biki TV etambulira ku masanyalaze. Then how are they going to access information? That is one. Two, how many people are these smartphones nti abenga asobola okufuna ku mutimbagano internet? Statistics ziraga 40%. Only 40% abalina esimu ezo. Three, how many people abalina access ku internet? Kubanga scientific election bwembanga ngena kugamba WhatsApp, social media biki, that is internet. Yes. A very small percentage of people abalina access ku internet. Four, a scientific election Mwami Museveni gyagamba ayagala ebere scientific mu kunoonya akalulu, ayagala ebere scientific mu kakuuma, ayagala ebere scientific mu kalangirira, meaning tikaba kalulu kabbe. You can't participate in an election eri scientific from the start, scientific mu kanoonya, scientific mu kalangirira, scientific mu kakuuma, scientific then kitegeeza nti akalode kabeera fixed. N'amanya ntya baba bagambye nti nno mwe mubeere eno ne bababuulira ani awangudde. Then what kind of election is that? Anti naffe kyetwebuuza. And lastly, Electoral Commission nga ensi yonna eri mu kuva mu lockdown. Tusuubira nti in the next 2 months ensi zonna zijja zivuddeyo mu lockdown. Kati yo yakozesezza science kina mechanism okuprojectinga nti by January oba February next year tujja kuba tukyali mu lockdown. Eri okwegamba ojja kubeerawo scientific election. Ekyo tulowooza nti nno Mwami Museveni yali mu kufigitinga ati abantu kubalaba nga bakuŋŋaanye. There is no need for a scientific election. Ensi zalonze mu kaseera kano nga tuli mu scientific election ezilonda normally. Tewali access ya byetaagisa kukola scientific election across the country okusobola okuteeka abantu mu scientific gundi election. Ensi endala zonna n'ebweru w'eggwanga zirina obululu this year era ziri mu kulonda normally. Ekisembayo luli abakulembeze abeesimbawo baali 4,249 abeesimbawo. Njagala ombuulire tulina radio stations for example bisatu mu something oba bisatu mu asatu. Yes. How are 4,000 people going to get airtime ku radio 300 buli omu asobola okupopularizinga gundi ye nga bwagenda okwesimbawo? That is one. Two, olw'okuba nti nno Mr. Museveni ne banne baminisita be bonna babbye eggwanga lino beba owninga TV stations and radio stations across the country. Lumu twali tugenze bayitayo Agagu nga tugenze kunoonya kuzimbawo matabi ne tugamba tugendeyo ku radio emu nga ya minisita. Olwali okuyingira ne twanjula munnaffe mu kweyanjula omu n'akola statement etaasanyula minisita eyali awuliriza ku radio yakubirawo essimu mu studio mu kaseera ako yali batujja ku mpewo natugamba kati singa minisita oyo n'agenda ku mpewo yawagira Museveni ate nze nze kuwagira Kyagulanyi ananzikiriza okugenda ku radio yo. So they are all factors eziraga nti tusobola kubeera na scientific election nga bweragibwa mu Presidential Elections Act, Parliamentary Elections Act, Local Government Elections Act. Na bwekityo the law is very clear. Ate n'ekirala Mwami Museveni alekerawo okufuga lino eggwanga akozesa decree. Eyo yabadde decree. Bwe tuba tugamba tugenda mu scientific election kitegeeza kumala kuggyawo mateeka ago the Presidential Elections Act eraga how an election should be conducted. Baddeyo bazaameninge kale mu parliament bagambe nti now we are going to adopt a scientific election, then we shall go into that election. So tekiri mu mateeka era temukkiriziganya nakyo? Tebiri mu mateeka era ffe tetukkiriziganya nabyo. Singa bakiremerako mugenda kukola muti? Tugenda kukozesa amaanyi g'abantu. Toyanziza nnyo. Okay. Yes, tubadde n'omukulu Sulaiman Kidandala nga tugezaako tematema ensonga naddala kalulu kano akabindabinda 221 kuba yakulira akakiiko akakunga abantu okulonda Robert Kyagulanyi era nga tubadde twogera atuwulire beetegekedde batya kuba ekigambo kino bazze bakiyimba nti Mission 2021 wabula bapreparinze batya okulanga Mission 2021 etuuka mu reality. Era ebigambo bye mbiwulidde atunyonyodde bulungi nnyo yambasaba ebigambo bye mubi fumintirizeeko musobole okubyera nga mbirowoozaako nnyo. Dambayiro ge manya gange obadde ku muno obadde mulabe mulungi nnyo okuba gye twatandikidde. Nkwebaza nnyo tumujjangooko mwebalire ddala mweraba.